Abazaakisa batonedde yavuganyako ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert emmotoka etayitamu masasi. Okusinziira ku Kyagulanyi Ssentamu, emmotoka eno emutoneddwa abantu bannayuganda abawangaalira ebweru w'eggwanga era abawagizi b'ekibiina kyakulembera Kinoopu. Ng'atandika okuwenja obuwagizi omutuusa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga, Kyagulanyi Ssentamu Robert yasaba buli munnayuganda alina omutima ogulumirirwa ensi ye okumukwasizaako buli omu bw'asobola asobole okutalaaga eggwanga nga yeegula obuganzi eri abantu basobole omuteekamu obwesige aleete Uganda empya ekulukuta amatano mu bussi gw'enjuki. Bangi baasitukiramu era okusinziira ku Kyagulanyi Ssentamu, bannayuganda baasonna ensimbi enkalu obukadde 5 eza Uganda. Abalala basasula amafuta nga buli Kyagulanyi yayimiriranga okunywa amafuta bamutegeeza nti waliwo yagasasudde asobole okutambuza emirimu. Kyagulanyi Ssentamu ng'anoonyeza akalulu mu masasi n'omukka ogubalagala, waliwo bannayuganda abaakwatibwako ne bamugulira ekikoofiira n'ekijaketi ebitayitamu masasi era emirundi egyaddako Kyagulanyi yabyambala era byamutaasa. Obunkenke bweyongera, Kyagulanyi Ssentamu Robert bwe yasimatuka amasasi emirundi 2 agaakwata mmotoka ye era oluvuvumo lwatandikirawo nga bwe waliwo bannayuganda abaali batandise okusonna ensimbi okugulira Kyagulanyi Ssentamu emmotoka etayitamu masasi. Mmotoka eno ekika kya Land Cruiser V8 yatuuse mu Uganda era nga mmotoka esinga kukozesebwa abakulembeze b'amawanga abakulira ebitongole by'ebyokwerinda mu mawanga agaakuledda babijodolo ensimbi be ziyitaba bannamateeka ab'amannya ssaako bannabyabufuzi abali ku mutendera ogw'ensi yonna. Meron kaming bullet catcher and overlap. Even firewall is naka-armored. Fender, battery cover, ECM cover, wheel well arch, upgraded suspension, shock and spring, gas tank protection, lahat po ng post is armored. Mmotoka ya Kyagulanyi Ssentamu Robert yakoleddwa omwaka gwa 2022 y'emu ku mmotoka ezitayitamu masasi emitwalo 10 zokka eziri mu nsi yonna, egula wakati w'ensimbi emitwalo 12 egya pawundi eya Bungereza n'akakadde kamu nga bodda mu za Uganda obala okutandikira ku buwumbi 8.5 okweyongerayo. Okutula mu mmotoka eno obulamu bwanguwa kubanga okudduka evuganya na liiso ng'okuva e Kampala okutuuka e Masaka weetaagisa wakati w'eddakiika 5 zokka okutuuka ku ssaawa emu. It also optimizes brake systems, chassis, and more. Having reliable statements for this is vital. Emmotoka Land Cruiser V8 Kyagulanyi gye yafunye bw'ogikuba emipiira n'ogyasa esobola okusigala ng'etambula olw'emipiira gyayo egy'omunda egyateereddwamu nga gya njawulo ku gya bulijjo, era abazimanyi batunnyonnyodde nti esingako kuzaabamu ku bakulembeze b'amawanga. Eno yakoleddwa mu ngeri ey'enjawulo era n'eteekebwamu ebintu eby'enjawulo ebijjayo ekitiibwa kyayo. Mmotoka eno singa weekengera abantu okugiyingiramu ekkiriza okutangaaza ebibatu by'abalina okugibeeramu era omulala ne bw'ayita paapa tasobola giyingira. Singa omuntu ayingira mu mmotoka eno ng'alina ekisi, mmotoka erabula era okwawukanako n'ezimu ezirina endabirwamu ezitayitamu masasi, eno yo yonna teyitamu ssasi. In comparison, the approximately 4 tons armored vehicle and the series vehicle with about 2.6 tons. What are the pitfalls of armoring? How can they be avoided? Ekyenjawulo era esobola okumanya nti gye tugenda mitawaana myereere naddala nga waliwo omuntu alina emmundu, bomu oba ebisa ebirala. Bw'ogibeeramu teweetaaga gula OTT oba data kubanga erina wifi eyaayo, emizindaalo egiboggola singa oli aba yeetaaza okugikozesa, ssaako kamera esoba mu 12 nga zirengera okusoba mu kilomita. Ku kyamafuta kunaaba kusalawo kwa Kyagulanyi anti enywa dizero ne petro, ng'olwo ekinaaba okumpi Kyagulanyi ky'anaateekamu ne yeeyongerayo. Kyokka nga bannayuganda bye batagwayo tukitegeddeko nti waliwo abaageze mu kampuni yakoze emmotoka eno ne basaba bagibaguze kyokka baagibamye bwe babategeezeza nti yakoleddwa ku biragiro eby'enjawulo. Mu bubaka bwa Kyagulanyi bwayisiza ku mukutu ogwa Facebook yeebazizza bonna ababaddewo ku lw'eggwanga mu kaseera kano. Sesanga batte BBS Telefina Gambuuzi.